tuleme kwekwata malaka ne tuwulirize bano bonna abeesimbyewo osalewo ku lulwo ky'oyagala bw'onoosalawo ekikyamu ate kijja kunyigiriza ggwe eyasazeewo ekirala naye nga bwe tusaba abantu okuba abakkakkamu sijja kukoowa kugamba bitongole ebikuuma ddembe nammwe mukuuma amateeka mususizza obukambwe mususizza okutulugunya abantu simanyi abagamba kintu kino nti olina kukozesa amaanyi ku muntu kino kya bulijjo tojja kukyusisa muntu kuva ku kyayagala akole ggwe ekyo ky'oyagala ate era tujja kujja ku muntu kyeyakyawa ayagale ggwe ekyo ky'oyagala naye ffenna tugende mu kisaawe tusamba omupiira omulungi muyonjo guba wangudde bamuwangule yaahi n'olulugwe naye tuleme kubeera awo kubeera mu bintu ffenna ebitumalako emirembe.